ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ekya Kampala Capital State Authority kirabudde abagoba ba boda boda abakyeremye okwewandiisa mu nteekateeka eyalambikibwa ekitongole kino eya Smart City tibolekedde okugobwa mu kibuga ekikulu Kampala. KCCA yatandika okuwandiisa abagoba ba boda boda bonna mu Kampala mu nkola ya Smart City era nsalesale owa kino aliwo olwakutaano lwa sabbiiti eno nga 16 ogw'omwenda. Wabula kizuuse nti abagoba ba boda boda abasukka mu 220 abakolera mu Kampala nti kwabo 200 gyokka nga by'ebitundu 10 ku buli 10 be baakewandiisa. Simon Kasiati omukwanaganya w'emirimu mu KCCA bwabadde nga atongoza tabamiruko w'abagoba ba boda boda n'abaawo nga 5 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu agambye nti embeera eno egenda kulemesa ekitongole okuteekerateekera abagoba ba boda boda obulungi. Atiso akukwela kula na amanyi atamijisa nize mwakutano chigena kubea chanya mbiza kusambu zi wakwela mkambara mtuge na maso na kwa kuhiro mbranga wavee yomu unji mwabu wajile iwandise. Chali Sindugwa senkulu wa boda boda mu Kampala agambye nti bakozesa tabamiruko ono okwekuba mu ttooki n'okutereeza omulimu gwabwe mu Kampala n'okuteeka ku nninga ebitongole ebibakwatako okubateekerateekera obulungi. Tulimu entalo nyingi tutambulira mu butamanya pikipiki eriko side mirror nayo yateekayo kugulu mu kuweta tuwali tutunulira pikipiki eina indicator nayo yagira bugizi atyo omukono tatawana na bya indicator. Tubane tutunulira ngo wakoda boda breche lina na yoli asibisa bigere. Kekade tumanye butia watugendo kutambu za omulimu. Atira ni government ya tutegeri. Tinafa haba boda boda tututia alivana wabula tukuze tuitagali kugonisho. David Lubega Musenze senkulu w'eddwaliro lya Angel Medical Services abateeseteese olusiisira lw'ebyobulamu mu ttabamiruko ababa boda boda ono agambye nti bagenda kuyambako abagoba ba boda boda okutegeera amakulu g'ebyobulamu n'okubakwasizaako ku nsonga z'ebya insuwa. Gavumenti ya Uganda etandise okuwa bannamukadde mu disitulikiti ye Kalungu sente z'abakadde eza buli mwezi ez'omwaka gw'ebyensimbi guno ng'enteekateeka eno etandikidde mu ggombolola ye Lwabenge. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu y'alina ebikira ku bino. Akasente k'abakadde kano bajjajja mu kitundu kino eky'e Lwabenge bakafunidde mu miruka gyabwe ng'ab'omuluka gw'ebwesa bakafunidde ku kitebe ky'eggombolola eno ate bajjajja ab'omuluka gw'ekiraga bakafunidde ku ssomero lya Mabale Primary School, ab'e Bugomola bakafunidde ku Kalumaga Primary School ate ab'omuluka gw'ekibisi sente zaabwe zino bazifunidde ku ssomero lya St. John's Towa Primary School ng'enteekateeka eno y'okuwa bakadde sente zaabwe zino eza buli mwezi ekulembeddwamu Community Development Office wa District ye Kalungu Lita Luzena Sako CDO we Gombolene Lwabenge Wagwa Samuel Abe n'abakulu aba District ye n'abalala bajjajja bano basinga obungi ku bo baweereddwa emitwalo 15 ngezo za myezi 6 balaajanye ne bagamba nti government esaane baterewo enteekateeka ey'enjawulo ne bagamba nti tebakyasobola kuva wansi nga mu kiseera kino tebakyeyinza ate abalala bagamba nti ewakeeyo tewakyali wadde omuzzukulu abayambako. Kapa wakade tichani na mani age korela sika sukari sika mereka kudia titucha sora kusituka waka neenze sika sora sina mani chensawa kapumenti kunyamba kumpa kumazi kumpa etanka ya mazi sina mwana wakansora kunyamba wana wapa ni baguawu na ya mazi ekizibungula magule atene chenga ngagula na kosi kiraba batanze bamfitandeya gatongole gisitula eranka gati tuwadde bubinyo ku mungeri yenjala nayo muntu agenda kugula kamera lyeko ku CBS radio yo bujjajja Nsubuga Muzaffalu Ekalungu mu Buddu. Abakulembeze b'ebyalo mu tawuni kansi ena Mayingo baagala gavumenti ya Uganda ebasasule ku musaala basobole okukola obulungi emirimu gyabwe. Bano nga bakulembeddwamu nnyini ntebe wa tawuni kansi Muhammad Kadongo bagambye nti emyaka giweze kasookedde nga balondebwa naye tebafunangako kasente konna yadde ak'omwezi ogumu. Muhammad Kadongo agamba nti bawulira nti bannaabwe ku muliraano bagabana ez'omwezi naye ebbe ezaabwe tezituuka ate ng'emirimu bagikola buli lunaku. Balikulira tibafuna sente dabachia paso nebafuna omutwaro buli mwezi kaye tusaba besike magunsonge eyo babenga bayamba bachia paso nyabo batandika okufuna kasente
Kulo msingisa tukasoke ndeba kolachi batandika gemesewa ofisi yedu. Mu mawulire agebye emizannyo omutendesi wa ttiimu ya Uganda ey'omuzannyo gwa cricket eya Cricket Cranes, Lawrence Maitlane alangiridde ttiimu y'abazannyi 14 egenda okukiikirira Uganda mu mpaka za Africa Cup Challenge ezigenda okubeera e South Africa. Empaka zino zigenda kubaawo okuva nga 15 okutuuka nga 21 omwezi guno ogw'omwenda e Benon, South Africa, era Brian Masaba yakakasiddwa kuba kapiteeni obwa ttiimu eno ng'agenda kumyukuba Deus Muumuza. Brian Masaba akomyewo ku ttiimu eno oluvannyuma lw'ekiseera nga talina ttiimu eno olw'obuvune bwe yafuna mu mpaka za T29 World Cup Qualifiers ezaali mu nsi ya Zimbabwe. Lawrence Maitlane akakasizza nti empaka zino zigenda kuyambako Cricket Cranes okwetegekera obulungi empaka za World Cup Qualifiers ezinaabaawo mu mwezi ogwokusatu omwaka ogujja. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles. Amabati goserese ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu 0702-699-337. Aketerekerero kamaanyi ku muliraane Kenya ng'olwaleero abaayo balindiridde okulayizibwa kwa Pulezidenti omuggya Dr. Kipchirchir Samoei William Arap Ruto atandika emirimu gye nga Pulezidenti wa Kenya ow'okutaano okuva Kenya lwe yafuna obwetwaze. Emikolo egy'okulayiza Ruto ku bwa Pulezidenti gigenda kuyindira mu kisaawe ekya Kasarani nga Pulezidenti Uhuru Kenyatta yasooka okuyingira mu mmotoka ey'omuduumizi w'amagye ow'oku ntikko alambula ennyiriri ez'abasirikale mu kiti ekyo alyoke ayolekere okuwaayo obuyinza mu butongole bino byonna byeyambule. Pulezidenti omuggya William Ruto agenda kukubirwa emizinga 21 mu kumwaniriza nga ssemateeka wa Kenya agamba nti ateeka kulayizibwa wakati w'essaawa 4:08 ez'emisana naye ng'ensonda zigamba nti yerayira Odinga omukolo gw'okulayiza Ruto si wa kugwetabako. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama gaganyo. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Misiri y'ensi esinga mu Afrika okulima chukamba mu bungi nga buli mwaka evaamu ttani za chukamba 61. Kameruni yakubiri ne ttani za chukamba 31. Sudani yakusatu ne ttani za chukamba 337. So nga Algeria yakuna ne ttani za chukamba 18. Mali ya kutano ne tani za chukambe 98. Tunisia ya mukaga, Morocco ya 7, ate South Africa ya 8. Mukunonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia bannaffe. Amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze, tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala tova ku mukutu kya Bassa.